Nzenga wensi sinka nyaka ugo enimiro ya muhogo siji itako. Bari manga kasori yungfi. Nuguro. Kasoro nogora bakulanga chikanjo. Nzenge chechiti cha kasori. Chendia. Nga nyezo kuyingirio enimiro ya kasori. Ngechare numa. Nakula mubula mubu agengane no ugoye rumu na ine tisati cha red. Ngache nyamba la kusumeru. Ne waka chembera mu. Na yu ugula mubu ya tambula. Nkoso zinagenda agane soma. Denko mamu, dadi tali ye waka. Nenzi la kusumeru. Nenzanya nago fetuwa kumanga usawa wa musavu. Nembera wabweru neza nya, sawazo kudawe zituka kwa komau. Nemfu ne mikuwa na ba klase zindale zari zinsinga kunga bavayo sawa muenda urusi kumenemu. Nga sometimes ntura mkilasi nesuma na bo. Nemkwa te chitabo changena nge ne mfandika, ne inga si kilasi jenzuma. Urokube wakana lisi ina wenzila. Abana basi bange mmere ebiseera ebyo nga balina okukuwa emmere gy'ogenda nayo ku ssomero kulya ku lunch then saawa 8 ne mudda mu kiraasi. Nze saabeeranga nayo era nze bwe namanyanga ebiseera ebisinga natuuka ekiseera nga mmanyi taata wange taliyo sigenda kudda ku ssomero. Nga nina okubba emmere y'abalala. That's how I used to survive. Ganino kubba zigendo tuka sawa msangu gaze na kuse. Ababari mkulia ngani mkuzanya. Chena tuka ko, mkuli nane sawa ya akati chichanyiga. Ankosozi, nakwate kubo. Brother wangi akwate kubo na alinya na ave Kampala. Najara bu mwana alioru buto. Ngoru buto guaba nina, ababiri. Nga sibi manyi nga ze sifunangako n'omuntu angambo olabika bulungi. Era nze mu kukula kwange teri yanneegombanga. Kuba ffe baatwagala nga tukyali bato twali bagagga. Essente bwe zaggwawo wano nga ne ku ntebe nga nze abaana banneesembereza olugoye lw'ennyambadde lwa masanga.